agava ebudu ngambe Masaka Mathias Mpuuga Nsamba ane food soldier we abedi bwanika bamalizo kulangirira tino bafunye presidential candidate era mbu bagenda kwesimbawo mu kibiina kya DPD bakira PDP echa bedi bwanika ha mwe bagenda okuye presidential candidate wawe mbu 2026 era mbu batandise okusagula obuwagizi mu Uganda yonna yaba embulensi yaba wagide mu Northern Uganda, Eastern, Western, Central, buli wantu wonna mbu bayayala buya yanyukula ku Mathias Mpuuga Nsamba bagamba mbu baali bafiirwa. Ah, katani kwe tshobira bileko. Na. Mula bezo ovuloza abwe. Era to deyo jambala. Bazi kolango teka mu pampa munda mu. E Masaka okuvolwa leo tuweze ovulo. Lesebo, yowali che bayita chi? Ovulo. Tugenda banonyeze byambala byaffe byetwambala. Kuzomweza abiri mulumu kizovuwali mujja kubera yone kubyambala ebibambala abantu abatalya bisiyaga mujja kubera nabyo mwetegekero olunaku olwo tetukyanoonya mukulembeze mukulembeze twamulabye ate tewali ajja tutiisatiisa e Masaka ekyokkola tukimanyi Nsambu mwendo lutalo lwaita wano fetu abakiriza kinana mweta lu fetu abakiriza chakula ni fetu ade twa mukiriza la fetu mugiye ko buyiza basebo ne banyabo muzikirize ade twebaza omukulembeze wafu Ntimu ya kweyo na mweba lo mulimu kwe mutambuza Ese teke te wa Ayo bibiri e Masaka ye Katemba Katubasabire banywanyi mutambuze bulungi olugendo lwammwe lumutandise olw'okugwa Kampala Masaka Mwero Amambuka bakiriza dadi president wabwe bagala muntu ategeera na amanyi struggle na kiki tukola ki olwaleero nsaba mbategeeze mwe bana Masaka muyina ekifo kinene nnyo mu ggwanga lino okusatula obwongo bwabaki tetugenda kubeera mu kintu nga tukolera mu seven nga tutunudde bwetu mutuli abasebo ne banyabo olukalo luli lumu lwe mba muteeka mu bwongo bwammwe olukalo luli lumu olukola ki oluliwo mutetegekese Museveni yatuula dda wali ku kitebe akajjadde. Museveni mu kutuula w'okwe ayina abantu bakakasa nti tebalina kukola ki? Kubeerawo. Abaana bammwe abo be mulowooza be mwalwanirira ekizibu kyabwe ekikulu kiri kimu banoonya. Museveni bw'atuuka n'alemererwa Muhoozi ng'ajja anaabeerawo atya ng'eggwanga lirimu abakulembeze abagezi. Eggwanga bwe liba likulemberwa n'omuntu asembayo obunafu alina okumanya nti alina kulemberwa muntu akola ki tutambulirako n'abantu babeera tya nga tulowooza nti buli muntu yenna okutegera alina kumala kunywa ku njaga tubeerawo tutya nga tumalowooza nti ensi alina kutambulira ku mbeera ya misiyaga olwekyo tuli kumala kusatulula buki kusatulula bwongo kubeera nga tugoberera kyekikulu
kubanga bamutasa tulle bwongo buli muntu ajja kujanga abalimbe bya bakoze ki ya tulimba obwongo mu musatule tuberenga tugoberera tuwali ajja kutuuza buzanga olukalo lwa kubanza musebe kutage na muchi maso mami tamu. Ah, bye no abantu bamwe abasajja bamwe bibali mukwegezagezaamu bagala nabo kintu bashuulira bakifiiringa bagamba ono yalina okuba omukulembeze temutugamba birala era nti bo gwe basazeewo nti bafunye omuntu waabwe bafunye omutiibwa waabwe mu pulezidenti bamufunye naye gwe bafunye addukana buddusi okuva ogumba boda bapanze panza okujja okkuba enduulu ekinsanyuddemu amambuka gakkiriza eastern nekkiriza northern western ne central buganda yakkiriza nti ye mukulembeze yuuyo kyebasinzeeko essira kyebazze okukola butanywa njaga butaya bisiyaga kyekibaleese nbadde abirya ekoeyo nayo batugamba bwekibagala okulowoozesa abantu tetwamanyi bodiwani ntibagala okumanyisa bodiwani okusinga ye kyakola abantu kabanga manyi bodiwani kyeki Radio 7 angaita manta mungi batekeke bikoko abikanga okambya baloza muno bachitalo eba sense balo tasobola tutwagala abantu be muse makaga we muli kumbaleta ari masheke wantu mpaka saa tabeko mu nyendo kale ukawuka mu nyendo atuke mu nyendo kataraji yo mutwe awubeko awubye ku bantu be nyendo alo bage pa mu nyendo agule ku chupa ya amazi mu nyendo kwa wa kulemera mu kongwao atuvire ko mu motoka atambule kage akataba na chali mu metri tulabe yo mukoleze wa mwe nana bagaga manene nke nzo zijobo jachi mu masaka ye gaba kulembeze muneta kula nfuta fetwa amugabinya kutamugabanya ku kulembeze mulashite mu bwegabira mubabu mujjo kale katubalinde bedi bwanga abaddo ane myaka ejisoba mu abi yasomba ku president bwanga Uganda baba yagaba amanyi bulijja kola kyokugewa abantu bano tebategeera lufe tugaba amanyi fe tabali twaga muwadde ku tuga mujje lwaki togewa mukulu bwebanga mumugaba amanyi lwaki togewa mukko nawe tukulaba ne tukutaga maha ata bedi wanika mulala ata bedi wanika muzibu gwe tusobola kugewa ogawa banno agaje ku kyabanyi gwe yali agawa abasitudde lwaki ekip bukolokolo nagagonola ku kumataasi mpuuga musajja watu nebogera kuli empuga atabitegera adduse ekiri wano tujja kufeseko onompujeba ganda bwetu katuulize byamugambya mulu katubalinde ekinaaanya gwawonakuŋŋanya ekinaabaalo fe tulinze tujja kubatubiraba tujja kubatubitegeera amaaso tugatale ku lutimbe katwetegereze bulungi katubeerewo nga tulaba ki ekigenda maaso wano nawali tujja kubatubyogera egere soon tujja kwawula masajja kubafunamu ogwaffe babako nnakyemalira agamaga kujjako kyabulanyi omulamwa gwa Abeddy Bwanika Mpuuga ne banne gwakujjako Kyagulanyi era bamugyeko obuyinza Kyagulanyi banga awedde tufudde Kyagulanyi waffe buli kenzi nesekereko byebye Masaka kale baagala nnyo banywanyi bange tujja kubatuddamu tuddamu banamireka kitaffe sabala nkumire meraba.